Nkwaniriza nnyo gwe munnange akyagyekuumiddeko ensi Buganda, anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe. Kabanda Musoke ow'e Nabalanga Bukoba Kyaggwe akaala amatendo, nze nkubuuzaako nate era olunaku olwaleero. Kansuubire nti munnange oli bulungi. Munnange, olunaku olwaleero nzikiriza nkutuuseeko na bino era naawe obimanye. Bw'oba obadde obimanyi, kale kambikujjukize oba katwejjukanye ku bintu bino. Ee, ebituli by'ennyindo ebibiri omanyi bwe biyitibwa? Kakati nno munnange, ebyo ebituli by'ennyindo byo ebibiri biweebwa erinnya miwuliiru. Emiwuliiru bye bituli by'ennyindo zo ebibiri. Ehe, kansuubire nti munnange obadde ekyo okimanyi, naye bw'oba obadde tokimanyi era nakyo okitegedde. Era Omuganda ky'ayita empuliiru byebyo ebituli by'ennyindo. Ate akasenge akali wakati w'ebituli by'ennyindo kaweebwa erinnya olukulukumbi. Olukulukumbi ke kasenge akaawula ebituli by'ennyindo erudda n'erudda, kayitibwa olukulukumbi. Era obwoya bw'omu nnyindo, obwoya bw'omu nnyindo buweebwa erinnya ery'ennono. Obadde olimanyi munnange? Nno obwoya bw'omu nnyindo buweebwa erinnya nsowerezi oba ensowe. Obwoya bw'omu nnyindo buyitibwa ensowerezi oba ensowe. Ebyo nno siibisuseeko wano. Kabanda Musoke, kankwate eryandeese nzire Nabalanga Bukoba Kyaggwe. Tuddiŋŋana ate mu kitundu ekinaddako ng'ate nkuwa ebirala. Ayi Katonda, kuuma Nnamulondo.